Okulangira essaza lya Bulemeezi ng'erinywedde akendo mu gannaago 18 mu ntambuza y'emirimu gy'Obwakabaka, kukoleddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ku mukolo ogubadde ku Bulange e Mmengo. Essaza lya Bulemeezi lifunye obubonero 75 nga liddiriddwa essaza ly'e Buddu, erifunye obubonero 71 ne liddirirwa Mawokota, okwo ku Ssakyaddondo n'amalala ne gagoberera. Na ye Kyaddondo, obubonero 75 n'obutuntundu 6. Owookusatu ye Mawokota, alina obubonero 77 n'obutundu 3. Owookubiri ye Buddu, alina obubonero 71 n'obutuntundu 4. Akulembedde ye Bulemeezi n'obubonero 75. Omukolo gwetabiddwako baminisita b'Obwakabaka nga bakulembeddwamu Oweekitiibwa Noah Kiyimba wamu n'abaami b'amasaza 18 ssaako n'amagombolola. Wano Katikkiro Charles Peter Mayiga w'asinzidde n'ayozaayoza essaza lya Bulemeezi olw'okutuuka ku buwanguzi buno era n'abasaba obuteetuulako wabula bongeremu amaanyi basobole okuddamu okuwangula nga n'amasaza amalala agasabye okwekuba mu ttooki. Njagala omuntu awangudde addemu okutwala obuwanguzi, tuleme kugamba kyagiri gyali mikisa, gwali mukisa. Nabagambye nze eby'omukisa mukisa weeguli naye gujjira yeetegese. Okubiri, njagala buli muntu aseseetuke, twagala wabaawo okuvuganya okw'amaanyi empeereza ennyikire y'engeri yokka Katonda jajjo tusaasira Buganda esenvule. Ayogedde ku bigendererwa by'enteekateeka gy'agambye nti bigendereddwamu kunyweza mutindo mu buweereza, bw'atyo n'asaba abantu komya okukubagiza kuba ebisoomooza tebiggwayo wabula babeere bamalirivu okusobola okuwangula. Ono wasabidde abaweereza mu Bwakabaka mu bifo eby'enjawulo okukola obuteebalira ng'obuvunaanyizibwa obwabaweebwa okusobola okukuuma Obwakabaka ku ntikko. Emirimu by'oteeseteese n'obissa mu nkola, ne weekenneenya ebyo by'ossa mu nkola engeri gye bitambulamu, n'otereeza ebisobye, n'onyweza ebituukiridde bulijjo omulimu gunyira. Mu bifo ebyo tukole ebyo ebinaayamba Buganda okudda ku ntikko. N'olwekyo empeereza yaffe enkulu nnyo, ate okuzza Buganda ku ntikko kitandikira mu Masaza. Agambye nti mulimu gw'abaami okulaba ng'abantu ba Kabaka bafuna empeereza etuukiridde ebayambe okuganyulwa mu Bwakabaka bwabwe. Guno mulimu gwammwe, si mulimu gw'Oweekitiibwa Kawuki. Oweekitiibwa Kawuki, bwe muba mwagala okukola emirimu gye, mujja kugenderera ewaabwe mu Kiganda, kiva ku mpeereza yaffe abaami. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki alambuludde Katikkiro egimu ku mitendera egigobererwa mu nteekateeka eno ng'essira lissibwa ku bituukiddwako ebirabikako mu ssaza. Ayogeddeko nga bwe waliwo enkyukakyuka etuukiddwako mu Masaza olw'enteekateeka eno nga wano w'asinzidde n'alangirira kaweefube ow'omwaka ogujja. Katikkiro, enteekateeka y'omwaka guno twagitandika 15 Ntenvu omwaka oguwedde, bwe twawandiikira abaami ba Kabaka ab'amasaza ne tubategeeza ennyingo ze tugenda okugoberera nga tusala empaka omwaka guno. Kwali entambuza y'ebukulembeze n'emirimu, obulize n'obujjumbize eri Nnamulondo, obwerufu, ekitiibwa ky'embuga, ebikwata ku makakkalabizo, ebyenfuna by'essaza, obuyiiya ne tekinologiya, omwonga mwe muli n'entambuza y'amawulire, obukulembeze obubakala mu ssaza ku mitendera gyonna ebbanga lyonna. Omwami w'essaza ly'e Bulemeezi Robert Mulondo asonze ku bimu ebibasobozesezza okutuuka ku buwanguzi buno, bw'atyo ne yeebaza abantu bonna olw'akaweefube gwe bakoze. Waffe buno buvudde mu kukolera awamu ebintu eby'enjawulo. Tukoledde wamu ng'abaami, tukoledde wamu ng'abakulembeze, tugasse ebibiina bingi tutusiza ku buwanguzi. Abakulembeze bali bannaffe bannabyabufuzi ne tubakolamu ekibiina Bulemeezi Leaders Forum. Tuyina ekibiina ekyabannaddiini ekyalunana ne tuba nga tukolagana bulungi nnyo nakyo. Mulondo alaze obweraliikirivu olw'ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu masomero, n'asaba abeewo enteeseganya wakati w'abazadde ne bannannyini masomero okulaba ng'abayizi baddamu okusoma. Bazadde mu masomero basigaze obuvunaanyizibwa obwo okutuula ne bannannyini masomero okwegerekera ebisale ebiyinza okuba nga byebisoboka. Gavumenti bigiyambeko okufuna ekifaananyi ekyawamu ng'ekola okusalawo obaoliawo kufaana bwe kutyo. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukkulumu.